Shabira wa kabaka wange Ayi saba sanja kabaka sebu wango Tulaba kuchomulu njiyono Ama tomu tabene kabaka chuchu Musanyuke kabaka mwali Samira nyumanga chanzi kabaka mwali Kipologoma Wano mu Uganda okusinziira ku report eya National Population and Housing Census 2014 eyafuluma mu March 2016 abantu mu Uganda abaweza emyaka 3 n'okukka wansi bali 78 ku buli 10 78% n'olwekyo abavubuka be basaale mu kulaakulanya Buganda Tweyanze sebufu bwango ebigambo by'otugambye bikulu tubiwulidde n'olulala okola nga bw'otyo osiimanga n'ojjako eno ayi sebufu bwango ne tukulabako